Alright, musajja mukulu Eddie Howe amaze okubanga alangirira nga wagenda okubanga yabulira club ya Newcastle United taliwo omwaka season 2026 agenda kuba taliwo club ya Newcastle. Eddie Howe ono yazalibwa omwaka 1977 mwezi gwa November naku z'omwezi 28 era wetogere sawe natemera mu jobukulu ejjuli emyaka 48. Musajja mukulu ono Eddie Howe abudde nategeeza ebimuko ebimujjeko wayo okubanga ayabulira club ya Newcastle ekyokuba ntakyalina mukono mu kubanga alagira ani asigala ani agenda ani ayingira ku club ya Newcastle. Emuko ebimunyiziza musajja mukulu no Bruno Guimaraes okubanga agenda kuba yavulira club ya Newcastle agende nga yigata club ya Arsenal ba champion empaka eza Premier League ebungereza nibimu kubisinza okubanga bimunyiza kumu kubazanya avude club ya Newcastle era nga bade bazanyi bamanyi nnyo kuli musajja mukulu Anthony Gordon yavude club eno yegata club ya Barcelona mu gwanga ya Spain mu La Liga kuli musajja mukulu Sandro Tonali yavude ku Newcastle nagenda negata ku club ya Tottenham era mu ligi yemwe ne ya bungereza gibasambire wamu ne club eno ya Newcastle United nagamba takyalina mukono nnyo gwa amanyi nkulaba ani asigala ani agenda era bimu kubisinza okubanga bimujjako waya abenga ayabulira club eno ya Newcastle United. Eddie Howe emyaka 49 yajja mu club ya Newcastle mwaka 2021 isanga wansi w'omutede Steve Bruce ebiseera ebyo yali aziza club ya Newcastle wansi yegenda kusalwako. Eddie Howe akoze ebintu bingi nnyo club ya Newcastle kwe kulina okubanga yagiwangulya ekikopo oba gite domestic trophy gibadde emaze banga kumpi ya myaka 7 nga tewangula wali bawangula okuwangula ekikopo ki domestic mu mwaka 1955 kyali kya FA Cup myaka gibadde mitirivu nnyo ng'eggwanga club ya Newcastle United tekwata ku kikopo kiri domestic. Eddie Howe avudde ku club ya Newcastle nga gizize engulu saako n'okubanga agitutte mu mpaka eza UEFA Champions League emirundi ebiri omwaka 2023 n'omwaka 2025 yayamba club ya Newcastle United okubanga ekika mpaka eza UEFA Champions League. So aziza club ya Newcastle engulu ajambe mu bintu bingi nnyo ajambe n'okubanga etandika okubanga evuganya ne club ennene mu ggwanga erya Bungereza nga erwanira ebikopo eby'amaanyi n'okubulayo byabye agitwala ekiika so agirwaniridde nnyo agibereddewo nnyo. Musajja mukulu Eddie Howe okuva we yaba club ya Bournemouth negata club ya Newcastle bingi nnyo byakoze club ya Newcastle era njagala okutegeeza ne ku Newcastle Foundation Wall of Fame baatekako musajja mukulu ono Eddie Howe era ebituba byamuwadde ku club ya Newcastle nayo bingi nnyo naye ate abadde wankizo nnyo ku club eno ansonga agiyambye okubanga edde engulu evuganya n'abanene saako n'okubanga ewangula ekikopo kibadde emaze emyaka mitirivu nnyo nga testukiramu. Agenda kuba alangirira essaawa yonna kyazzaako oluvannyuma okubanga yabulira club eno ya Newcastle wabula nga ate ekyamawulire agatambula nti musajja mukulu Bruno Guimaraes okubanga agenda kuba club ya Newcastle agende club ya Arsenal yemu kubisinza okubanga yimujjako waya ekyo kimutabudde nnyo bali abagenzi yadde tabafuddeeko nnyo naye ate ekya musajja mukulu ono Brazil Bruno Guimaraes okubanga agenda kuba club ya Newcastle agende club ya Arsenal kimujjeko nnyo waya era bwatunalangira okubanga agenda ba club ya Newcastle United. Touch la nyuji likinga followinga tamuzwamu ensonga.